Olunaku lw'eggulo twakulaze eggulire y'omukyala omusuubuzi eyeeyambulidde abakuumaddembe mu kibuga Kampala ababadde bawambye ebyamaguzi bye nga bakwasisa amateeka g'omuggalo gw'2022 ogwateekebwawo okutangira ssennyiga kolona okusaasaana era kino kyaleeseewo akajagalalo. Embeera eno yewaliriza akulira ekitongole ekivunanyizibwa ku kibuga Kampala ki KCCA Dorothy Kisaka okuvumirira abakuumaddembe abatyoboledde embeera y'obuntu nti bakukolwako ng'amateeka bwe galagira. Law and order, trade order yeetaagisa mu kibuga. Naye twagala nnyo okulaba nti abantu tetubayisa bubi era tugenda kuyisamu ebimotoka byaffe nga biwa message eyinkakkamu ekibuga tukikozese mu mateeka. Tetwagala okutulugunya bantu naye tusaba n'abantu abo bagondere amateeka. Tujja kuteesa ne bannaffe abapoliisi n'abamagye okulaba nti tukolera wamu ne law enforcement yaffe yennyini. Tuleme kwambula bakyala, tuleme kubanyagako bintu byabwe kubirinnyamu. Bino Kisaka abyogeredde mu kibuga Kampala bw'abadde akwasibwa obutimba bw'ensiri bwe bagenda okugabira abasula mu katale. Enteekateeka y'okugaba obutimba bw'ensiri yatandise lunaku lw'eggulo era mu kiseera kino kampuni nnyingi zeesowoddeyo okukwasizaako gavumenti ku ddimu lino. Equity Bank y'emu ku kampuni ezivuddeyo okuyambako mu nteekateeka eno nga bano bawaddeyo obutimba bw'ensiri obuwerako eri ekitongole ki KCCA. Akulira KCCA Dorothy Kisaka ategeezezza nti kikakata ku buli muntu okudduukirira enteekateeka eno abasuubuzi abasasula emisolo basobole okubeera mu mbeera ennungi. Era tutwaniriza basobole okutuyamba bonna aba kampuni okulaba nti obutale obulimu ekizikiza tebubeeramu kizikiza, tubeere n'amataala ago agasola abantu babe nti basobola okukola oba misana oba kiro.